kuvanga kumi na munana umwezi gwa November mwaka gwede mhiga manje byawa kuza abemendi ogwa bitu gakuli wange migimira jona jakuli bachoka guno gucha balemirede chindu chino mwaka mulamba cha wagula mugwa 10 na gumu guno gwa 12 engudo zona zone za kutoka ku season yeri kati mwaka mulamba zakolebwa dadada na yatono mayanje yaganyi gwachi Mbea tonye mchija kisona kule kule liti damazi Kudamu kwa kuzulitaka Yali tido ni tuwa limiri ya watuze Umuli kasori ya pikajua mayoni Ngani yuma yanje ya gensi na vyo Munga kuna disti wa isi ya kutani kakuda Kukula chukulu bufuna wensa wa Kupali miyo kumaliliza Kubo Bade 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 mara de erieri inside zeri masuri te ku bali mara de muzayi wanga ali wali tasoboka kujja wano rwasonga ya maya Edwardo liliyenu ah utsibaga mat nomulimo mutono kwakolebwako kiraga ndi bakoze ngadi benga liem abatukolera urugudo bakola mpola nyonyonyo kandi amaziga lugaze chiro ne enzikalika zemsinga gaze daladala ngati tutegedde abantu bati basobola okufiira wano ewe bijide nga bakulira dusiri wa kiswa Bale mukutema mpendo kulewe batia bainza kufule chizinge chiebu sorukalo nibasa oru gudo egulo sende wa duse matia ranga wanika angalina wakuli libi ngudo wachiso ingini ya samus gabala mbudu utobazi lumebebele mutanu kanso yeka sanyi gabate mefundi kidu kusimbo oru gudo utobazi lunukula wanga wakula oru gudo oru batu sebo se Olugudo lusuubirwa okwementa ensimbi za Uganda obuwumbi obusoba mu 10 bwedda nga lugenda kubeerako kilomita 2 n'ekitundu. Tulina essuubi nti abakugu tubaleese kigenda kuba kya muwendo munene naye tegwenkanankana mu muwendo gw'abantu engeri gye babonaabonamu nga bali ku bizinga. Disitulikiti wa Kisosi singa efuna ssente zeetaaga lusuubirwa okumaliriza mu bbanga lya myezi 9 ndyoka. Ffe kye tulowooza nti bwe tukola ebintu nga bino gavumenti yandadde edduka mangu n'egamba nti etudduukirire tukolewo enjawulo ey'amaanyi kubanga omulimu guno nga disitulikiti tetugusobola ssente zaagwo nnyingi abakugu bazudde nti muno tobaze olw'okubulama lw'ennyanja n'olubala ebitondo ebimu amazima mpyoka nga wala mazima wanvu tuli ku final stages naye nga okusinziira ku finding zaabwe eziraga nti omulimu guno gujja kusoboka okukolebwa mu bwangu kubanga wansi bazanzeeyo Bwendulaba w'amazzi wansi basanzeeyo ki olwazi naye siri wanvu nnyo. Singa oluguudo n'olubala lukoleddwa ekizinga bose kigenda kukwata kyayitibwa kizinga lufuze lukalo nga nawe emmotoka asobola okuvuga n'agendayo. Kibadde bayita ekizinga ky'ebusi tukigatte ku mainland ate enkulaakulana yeeyongere. Mu kiseera kino entambula ekozesebwa mbi ddala nga yeerayikiriza ssente matya lwanga bwanika ne banne kizawire yakusakidde kuli eno kulabukaire TV. Walinga lazima sisi tuwabakoledde.